tukyagenda amaaso n'okuba nga tuwayamu n'omukyala olugendo lw'ekyeyo emboozi eso interesting nnyo omukadde yafuuka omukadde tukomye ongamba opanga byogende jordan ngolo oli wane uganda ndi wane uganda ng'olinawo sente mmeka ezange nezange nalina obukadde butaano bwali ofisiza n'otekateka ogende naye nga sisita wange tabulina ngagambye ajja bufuna naye nga tasobola kuzijjayo yali ayina ekibiina kyalimu ngazitadde ngagamba nja kusasula naye sika olwo nali njagadde ndeke nga nguzeewo kapoloti ekintwala ejjordan nzimbemu obuzigo bwange weberereu kati teyazimpa nenzimulekera nozimulekera neŋŋenda be nali nvaano nagamba era aji eyanyambako naye natuuka ayina kampuni gye yantwalako bosi waabwe ne mugaasi kyagala mirimu mingi famire nnene njagala famire entonotonoko ne banfunira famire ttaano ne nnondako eyo gye nagenda jordan byo byali bitya ebyeyo omukyala baali bakafumbirwagana bato ng'ayina omwana omu wa myezi mwenda n'omulala ali mu lubuto myezi mukaaga ne bansanyukira nnyo nange nensanyuka kuba namanya eyo famire si nnene ne ŋŋenda e jordan yo baali barungi baali barungi obajjukirako ki naye lwakuba nalwanako oko n'omwami omwami tabadde mwangu bulungi kiki mwava kuki nali nakatuuka nnaku ssatu be natuuka nembagamba betwali ku woofiisi omwami n'agamba ze n'essimu otyo konze yenzize naye nagamba naye tetukkiriza ssimu ng'emirimu teginnagwa ne mugamba nange ekyo nkimanyi kati ng'omwami ye ndoozi ali taagalira ddala ssimu be bantwala eka era nabo ne bannyaniza ne baŋŋamba ffe tuli mu kayumba katono biki era ennyumba ali ntono ne mbeerawo omwami n'aŋŋamba tukuleese ondabire bulungi mukyala wange ali lubuto ne ŋŋamba kale ate abaana benjag nali mbaagaleera nga njagala abo abato ekyana nekimmanyira mu nnaku ssatu eky'omwezi omwenda omukyala n'asanyuka nnyo naye ngaekizibu kye nnasanga omukyala nali nsibawo n'omwana nga takola ng'akola kiro saawa emu agende emu ola emisana omukyala akeera 12 adda 12 kati ng'ekyo sikyagalirako ddala neŋŋamba neneeraliga neŋŋaa namalako ntya noono omusajja mukyala n'aŋŋamba baabaako kyakugamba kyonna oŋŋamba nemukuba kibooko naye tewali kyeyaŋŋamba twali twakamalawo nnaku ssatu nga nzukuse ŋŋendako mu kiigo omwami yaddanga 7:30 nga ffe twebasedda n'aŋŋamba genda omalirize ebintu mu ssingi ko nze nabyozezza nga mulimu esepiti omukyala gye yasiriziza n'enginyika n'aŋŋamba nkugambye genda ojooze kati ku 9:00 ne mugaa tekijja ssoboka esepiti sobola jjooza akakanyadde omukyala yeebase n'aŋŋamba nkugambye genda ojooze ko nze goboyaga agenda ojooze kati awo nasituka n'agenda ajjayo omusipi mbwankube ne mugaa nkoonaako nkoonaako ondabe naye ekywakywa nanyinza okubanze nasulasulawo ebintu nange nenzijayo baaga yange ne mugamba sijja kusobola enkya munzize ku ofiisi kati awo omukyala n'avayo n'amukwata n'amugamba kiki oyagala kuba muwala ekyo kibi tokikola omusajja nga ye ekyacwana kati omukyala nga ŋŋamba viki tomunyiga ono omusajja alimu olusirikale biki biki ajja kukola ekikyamu ko nze enkya munzize ku ofiisi nenzijayo nange ebintu byange ensawo naye nenekalakasa nenfuluma nengenda ku shedi omukazi n'avayo n'agamba abantu beebase bajja tuwulira nanziza mu guest room gye twasula naye otyo n'aŋŋamba bba wange mukambwe naye yeetaaga kukwata mpola ne mugaa kati lwaki abadde ŋŋamba okukozesa ebiti ekiro mbwavudde ku mulimu ng'ali wamunyiiziza kati netubeerawo era omukyala enkeera teyakola n'agamba olutalo oyinza okuddayasiibawo enkeera n'amugamba genda weetondera eviki kati olaba abadde omwana nga amanyidde kati agamba bwagera kugenda ku ofiisi kati nemuwulira nga amugamba genda omwetondere biki kati omusajja nanneetondera netubeerawo awo kati era olwala najjawo essimu yange n'agikweka simanyi
Nenzija ne bagambe simu yange badde wano eriwa nasirika. Kati omukazi naga akira bikomubi ayingidde najitwala. Ne mugamba ngambe no teri babbi. Ate tuli ku flow ya mukago mu byaisewa. Kumbo omusajja yajikwese nemba na omusajja na ngamba genda webake ebye simu bivye kwa mga asora kwebaka nga sirabye simu yange weri. Kati nembeera awo oro pressure ne yagana okulinyo mayi pressure te yagala bugo muno aha kati nali ndi awo ngo omwami ajirese bomba tubadde twagumbadde njaga akulaba ngeri jo yagala musimuyo naye nkizudde ngo ojagala nyo kyo oro nalo ne lugwa emganze bubo njagaze membe tokwata ku simu yange naye nga tebampa internet ngo jijjawa wifi yaliwo ne ngambo mukyala lwaki temunconnectinga banconnectinga ko bwarumu nibajijjako na ngamba ambo simanyi internet sente tezimala biki ne bono bango yakokwagula ne family nga tukonnectinga ati banconnectinga ku masimu ne kirabi ko mwami ya mugana mpe password kuba badagala bisera byonna mbimale kubaana basina kyenkola bade sina kyenkola just tula okulaba baba yagala amazoga bere kubaana bawe kubaana abana tugenda wanu oyino genda okuzungu okwo kwe kusinza okuntamyayo kati omukyala abeerawo ng'ali lubutoro naye nga balwana nekyasinga okuneeralikiza nga balwanye omukyala omwami adde taagala gula kintu waka nga bebiggwawo lutalo ng'omukazi asitula ngomi aha ng'omukyala ngamba famiri y'omwami bakopi taagala vaako yadde ekikumi kwega mukyala ng'agamba yo esente afuna ntono naye ate omwami agala zonna azikuyaba abikola ebyawaka yasasula omukozi omwami ye agula pampa kusasula nyumba na masanyaze na mazzi na matagaba ngemere sigado mulai mukyala ino pikula nga bamala kulwana olwo nakola shopping bebigwawo ngeera badda ngomi yaddamu kwegabadde nga oluvannyuma lwa shopping osubira olutalo nofunamu okutya kati omukyala atandika okuŋŋamba mbuviki gwoba omugamba nti biweddewo gwoba omugamba abigula Nedda, nze namugamba nze sisola kwogera na bbaawo. Bbaawo gw'olina okwogera naye. Office yatugamba tulina kwogera n'abakozi baffe basajja. Kati nze nga ngamba n'omusajja naye nga ngamba lwaki Vikito nga nti biweddewo. Omusajja yali amu ku message sabiriza. Atya. Ku bino eby'okwawo kwagala bakozi tebyalimu. Just yali amaze embeera azizeya nga z'ababanda. Ezo. Kati njala kumanya so far. Achievement zoga anti mu Jordan emyaka bijjo bade. Osebize ku sente kubanga mbagala zimbanjo. Katukozi ne kira kyenera bidde. Omukyala be yazala omwana oyo ba mu nkwasa. Gwe nasanga mu lubuto. Omukolereje. Olwava omuzaala muleba bodi. Wali be babateeka omwami nampi tanangambo ne mwana afo kuva olwo nze mbadde naye paka kati. Teyayonga. Nga kiki tebagala mbere gagwe. Nedda nti ogwo mulimu gwange. Yero mukyala be nga yebasa. Omukyala emirimu gyabwe kubeera ku simu. Gwe ngolera bebi. Gwe olina okufa ku baana ba. Baitu wakwenda ku buzibu lala bonna. Nedda. Ng'ebisigadde bitambula. Kati obuzibu obwaliwo mu ky'omwami yali angamba nina okukeeranga nnongoosebwa ne waka. Kuba nze natuuka nti wakasira bawo mirimu. Ningamba hii bano kye kibaleesezza omukozi. Ndowooza baana kuba omukyala angamba nti ndi lubuto biki. Nemanya ndowooza baana. Kati omwami akakodyo ke kali nga nkeere nongoose famire yaabwe nongoose mu famire yaabwe badde kumpi kati omukyala yo ng'avugawo wanaawo tuuka mbunayo ŋŋende nga nongoose kitegeeza ngaenda kutwako mu famire ogenda aha kati ne muga tekijja soboka nze nazze ku wano mu maka ga maalo sizze kukolera kyalo naye ekyanga n'agamba mukazi we ono yazze twamuguza alina okukola buli kye mugamba omukyala ne mugamba office yatugambye kola makango tekikkirizibwa kati omukyala n'angamba Vicky wazze kola sente konze ye naye yali atebe enkola yo tebalina kye bampa ne mbagamba obaba enkola yo nga mugenda kunsasula tewali buzibu kati ne batandika nga buli lwe ŋŋenda okukola yo balina okumpayo kati be baba tebalina tebampita era mbadde nongoosaayo ku yidinga enaatera otuuka okay. Awo kufunye bulunyo kati ebintu byoyagala okukola eno byo osobola obituukiriza siina kye nnankoze lwaki era nga be nkugamba efamire yange mbadde naye nga kale mu Jordan wo nsevinzeewo okwo ku busente n'oterekawo n'enterekawo
na ye njukuzi menyu mbati tachina wakutukira. Sinaba ni kutu, sinina jikura, nabu tade kwa account. Yes, wangarachi wangambi wakara, wangambi wakara kudayo. Hmm. Malidize cho change account. Okay. Hmm. Osubira no chitu ukiriza ngozi ya Dubai? So bila kati sigenda mchiyumba. Hmm. Nenda kumule mwurada, kujuisi, kora kujuisi. Go kwa Arabise? Go Arabise ya nenda ticket. Okay, ndi. Hmm. Kwa inesubi, ntikuno nofu na kazenda kwa wira kuno savinga? Nine subi. Mm. Ntizijia kule vikako. Mm. Chejimu kubiganya no zara. Njagara emanzaro mwana wange. Nga nina unze njagara anga sente zango mkazi. Zagara kusabiriza. Osubira kumala mbanga cha Dubai. Nsisubira kumala umiake vindo zanga mwaka. Gumu. Vange nosibia contract. Kukola. Kupo wangoda. Mbanga mbine miezo mkaga nkuma. Na umura. Mm. No dayo. Mm. Obani nenchi marani bateka umura. Mm. Okay. Kubanze onoaji na muna wade mugambi mkoye njaga soka kumuramu. Mm. Soko wanzareo neka bebe. Katina gambo ono mchara wade ya mwesiga. Mm. Hata agara mwere umu tunaigu wakulachi. Mm. Kwa yesiga katia wade yesiga anze kubala vye mkoze inyo. Mm. Hajo chichomwe mazako. Kwa mpuri dembo ziyo na ilimu haji. Haji mweba za kubanga abantu banji batu alaba nebweru. Mm. Nibabali yako sente za wate nibatafuna na mirimu. Dena reba abambe batu kati keyo. Kati ye agogendo genda ngo mulimu rwede wagufunye da kuba abambe batu ani baba iweyo. Mm. Ne bakuleka. Miezi na miezi ngo liye. Mulimu nebe nasanga ngaba mazo mwaka ngatanafuna mulimu. Mm. Nga bintu tabi mtaina cha manyi ebya masanyaze tabi manyu mwana omuje yo mucharo ema iyo wala. Mm. Tarabanga na kusanyaraze. Jukire so, ndi njabali. Chomuli chomuli commanding account abada fayo. Ya faye la mwana lele makuboga mwamabi agechi ya gemwaita nga mwana afubo ukula wanga mwuriburunji nga yoke ya toba wanga ni mungu senso mm-hmm. Tasora yeah. Kule kirela okay. Kati wano aba kugamba mm. Nti mkulese agara na wobongo aba kugamba mbele liyeli otu kengo jimanyi te mm-hmm. Nena za kule kambuzi kubaba na bambas batu kangani Kenya ni wako mau mm. Nga bagambi yeli oyi nzobu talia mwebaka saa musamvu baby tiyo mm. Okende ngo jimanyi kati wafuna chance na wafuna family no ndi kibachi kwa nguira. Oh, kwa kama mateka teka. Mm. Okay, chikamo chozo kuweleza abana bali hiyo. Abakola na abasubira kugenda ko. Abakola mbagamba balina okubeera abegendereza kuba baala bosi bango. Otyo. Olina okubeera omukakamu okola ekyakutwala. Pulira. Ndowooza kye kyate saagala omuntu. Nze njagala nnyo okuva awantu. Nga sivude si obubi. Nga vude mbulonji. Era buli wona wemba de mvude obulonji. Okay. Nsobolo kudayo. Mm. Bemba njagadi. Kuba nomani ne ya badda mpita. Oh, bada babono. Apo bada ukura na hostilu. Olio omani omusudani. Yako mionera. Anti nagamba ya ngamba bimadiza contract ya Jordan nsobolo kudayo. Itumeza mbade mbuliziganya. Ye, mbade mbuliziganya na hii. Ya, ulimchala ulimchala mpamba nyinyo. Sasa nyo sokunyumia kuna atene mtu mbeji nava na gambi era na wofo ya foka family ya. Ya foka family. Kwa gamba ukola kusobodo kwekizo kuzimba HK ne mikuwa. Yes. Nuba nguvude mfamili ya mwari mwenji ya fuko. Mm. Nuba kukutusengomu. Ate emaadwo nabana abavenu. Ngata genze kukola. Mm. Aino kumanye chimutute. Okay. Mulimu abavenu ngaba genze kwa galaba sajia. Mm. No mwalabu na ye mudao ni mubanenya. Ya musenenga ya uba na ya kora ngo inacho mkozi. Mm. Kwa mulimu abaddeyo ni babo nyabunya abana ni baba tuga abakadde mm. Kati oyino kuwa omukaka kwanze mu mani omukaka musajja mm. Yali azze ku lunaku olwokubiri yajja nga ali bwere mm. Nene mukambuwalira wera teyadda mbolonga kye kimulese nga ali bwere olwonga atandikiriza yeyambala bayambala obukanzo obulira iti hey. Musama ngo omusalo nga gumuli bubi aha yanguli akavera kalumonde hey. Nangamba bana Uganda manyi muli abiyene mmere kumba atandikirizo na atandika ekisenge nga lunga twakirongoseza jango dongose biki ne mganja genda nja kulongosa otyo bwaunga hey, ngamao kale chamukisa mulungi nyo nti wasolo kwanga wangali ya family nnuye nawe no solo kwako chochi jamu ube kutua kadeto nyo nyumi yako nafe kale na mwena bali eyo tubaniza anwe nyo nyumi yako nafe kwa lifestyle labe songa zolo gendo tuibine wetu nyumiza abantu bafune mu chokola echo kuigamu mm. Baso sigana nga manye enna kuyawe abasinga tebamizi uya era abasinga batyo genda atulira abana baba tane buli omuno omukisago olabe wane wane Uganda ofira utukole olabye ndabye ose kale webale kale se